أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بطلب أبو رجيم الله كنت تيم بولا سلام تيفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل جو كونغزي كاريرو تويو جيان دام ماسو إلان غابو مشمان يوبو روني تيولي كونغزي كانو تويو يونغرايو وكوهي رانغا تويغا إبي كواتا كو سيرام مشمان يوبو روني تي بلو تلايو كاكورو تيمبي twasala okusoka kutereza mpisa oba twetereze mu mpisa zaffe yetuvudde mabega tuze tunulira mpisa nyingi ez'ebintu ebyenjawulo. Olwaleero twagala tetunulire kubanga tulidde mpisa zo wakati wo ne basiraamu banno oba n'abantu aba bulijjo n'okusinga ennyo basiraamu banno, kiki ekikwatako mu ekyo? Twagala tutunulemu tulabe olina kweyisa otya, mulina kubeera mutya naddala abooluganda olw'obusiraamu, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti innamal mu'minuuna ikhwa, abakkiriza babeera baaluganda. N'olwaleero oyinza okutusanga oluusi abakkiriza oluganda lwaffe tuluzannyiddemu, oba oluusi nga tulinayo obutonotono obutakwataganye bulungi naffe na mu luganda lwaffe, n'osanga ng'omuntu akyayiddeawo munne. Naye nabi sallam yatugamba nti authaqu ura al iman alhubu fillah walbughdu fillah, nti ekisinga okubeera nga kinyweza obubonero n'obukulu obukkiriza bwe bubonero obutulaga nti omuntu ayagala munne ku lwa Allah oba aba amukyaye kale nga amukyaye ku lwakubeera nti anyiiziza Allah. Naye oyinza okukyawa munno olw'obuntu obutaliimu, nekituleetera obuzibu bungi nnyo. Kitukagatako okubeera nga abooluganda buli omu ayagala munne ku lwa Allah subhanahu wataala, era buli omu afaayo kusonga za munne kulwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yayogera ku bantu ba miteeko musanvu. Abantu abo ab'emiteeko musanvu mu hadithi mpanvuko n'esinyo hadithi yayogerwa al-Imam al-Bukhari. Nabi sallam yatugamba nti sab'atun yudhilluhum Allahu fi yawmin la dhilla illa dhilli. Fi yawmin la dhilla illa dhilluhu. Abantu ba miteeko musanvu, abantu ba bika musanvu, abantu ba mitendera musanvu, abantu ba namuna musanvu. Amakulu wano woogwa mu miteeko gino noonya wawoogwa. Olunaku lw'enkomerero Allah yali alwogerako mu bitabo bye, Allah yali alwogerako mu bigambo bye, yalwogerako ebigambo binyo biri mu Qur'an. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'alwogerako. Naye lwe lunaku olugendo okubeera nga tewaliwo kisiikirize ku lunaku olwo okujjako ekisiikirize kya arushi ya Allah subhanahu wataala, naye kajja kubeera kasana kangi, naye nga si kubonaabona wabula buli omu agenda kunoonya waajja era Allah jajja omuteeka. Naye nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam abantu ab'emiteeko omusanvu yudhilluhum Allahu, Allah subhanahu wataala agenda kubateeka mu kisiikirize kye yauman la dhilla illa dhillahu, olunaku lwatajja kubeerawo kisiikirize okujjako ekisiikirize kya namulondo ya Allah subhanahu wataala. Nolwekyo njagala onoonye mu bano, naye nga ffe tajeti yaffe twagala omusiraamu ayagala musiraamu munne nga mwagala ku lwa Allah tulabe oba naye mwali. Naye tewali mutawaana, naye bwoba weesanzeemu n'oyongerako bwongezi. Asooka nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti imaamun adilun, imaamun adilun, omukulembeze nga mwenkanya. Bwoba oli ewaffe, bwoba oli eri ewaffe Masaka tugamba nti nga mwenganyanganya, mukulembeze nga mwenkanya, omukulembeze oyo wabuvunaanyizibwa. Kino ekigambo kye tukyogerako nti omukulembeze nga mwenkanya, omuganda nga ali eyo lema kulowooza ku Pulezidenti Museveni, lema kulowooza ku Chairman wa C5, lema kulowooza yenna kyoyagala olowooze gwe kennyini, sooka weerowoozeeko nti oli mukulembeze mu makaago, oli mukulembeze mu baana bo, oli mukulembeze mu bakyala bo, oli mukulembeze mu famire yo. Abantu abo bonoobeera nga tewenkanyankanya gye bali, abaana bo tolimu enkanya, bakyala bo tolimu enkanya, abantu bo tolimu enkanya, ekisiikirize kya Allah ku lunaku lw'enkomerero tojja kyeyuna. Enjogera ennyangu abantu bajja nolabanaga nti kakati kiribeerawo nga nziruka mangu nga ngenda nga nneekwekayo. Muganda olaba ebya wano ku nsi, abasajja baagenda bugenzi kufuna mmere naye abambaagaba nayo ku migo. Kakati gw'oyagala kulowooza nti Allah yatasobola kulaba bano ne bakulaba? Nolwekyo nkigayiridde muganda wange, kola empisa omukulembeze. Kati bwe tuveyo ku mukulembeze, jangu ku gwe nanyini kampani manager
abantu b'okulembera obenkanyankanya ddala oli mutuufu bamanaja mwemanyi organizations, companies, factories n'ebirala byonna muli mutya omukulembeze wamu ddala oli bulungi imaamu na adilun babogera kigambo imaamu lyalowooza waswala n'owaswala naawe oyingiramu kubanga gwenanyini kikolo ky'ensonga imaamun adilun naye buli mukulembeze yenna ku mutendera gwe agenda kubeera mu kisikirize kya Allah kya namulondo ya Allah subhanahu wataala ku lunaku lw'enkomerero owokubiri shabun nasha fi ibadati llahi taala omuvubuka bana ekigambo omuvubuka mmwe temumanyi naye obuvubuka Allah yakituwanga process gye tuyitamu okufuuka abasajja abakulu naye tuyitamu kika kya ddalu process eyo kugiyitamu oba oyise mu ddalu era bangi nnyo ebizibu babifuna nnyo mu biseera by'obuvubuka singa osanga abantu abazaalibwa nga si balema ne bakula nga si balema naye myaka eyo maaso naga nti kati baalema ddi abamu mubuuliza muvubuka ayinza okuba nga yavuga emmotoka sipiidi nene nnyo etasaanidde yayisiza watayisibwa n'agwa yavuga akagaali ne kaleeta ebizibu yajoga abantu ne bamukuba abantu bangi balemalidde emyaka gy'obuvubuka mu bika eby'enjawulo abantu bangi boononedde emyaka gy'obuvubuka mu ngeri ez'enjawulo abantu bangi bayisizza bubi nnyo mu buvubuka kati bw'obeera ng'omuvubuka wafunayo akadde n'omalira obuvubuka bwo fi ibadatillah mu kusinza Allah subhanahu wataala eba nsonga nkulu ono njagala kukoola abavubuka mwenna gye muli mugezeeko okudda eri Allah subhanahu wataala kuba mugenda otuyambako okujjuza emizikiti mugenda otuyambako okutereeza ensi mugenda otuyambako okutereeza eggwanga naye omuvubuka yenna alina okubeera omuntu yenna agenda abamu ku bantu abagenda omuteeke musanvu omuteeko ogw'okubiri shaabun nasha fi ibadatillah wa rajulun owokusatu rajulun qalbuhu muallaqu bilmasjidi au bilmasajidi قلبه اذا خرج منه حتى يعود اليه اما كل اموت هو قلبه معلق بالمساجد ومتماغوي غوناغولي كومزيكيتي نيبو ابيرا افوديمو ناغيندا جالازي اوليدانغا اليبو بينيوكساليرا موزيكي نكاتولاليرو توينه كيزيو تينوكساليرا موزيكيتي abantu tibachakwagala tafwayo ne omuntu agenda okubeera mu kisikirize kya Allah subhanahu wataala qalbuhu ng'omutima gwe gwennyini muallaqu bilmasjidi era nga ne bwabeera afulumye idha kharaja bwaba afulumye tatebenkera mutima gwe okujjako ng'akomyewo ku muzikiti ekyo nno kitukubiriza baganda bange mwenna gye muli tufeeyo okusaalira muzikiti wala siyama n'okusingira ddala abaami abasajja mugende musaalire muzikiti singa tewabeerawo nsonga yonna ekugaana yinza okubeera enkuba nga yagganye yinza okubeera nga walwadde n'ebifaananganako nga wali n'ebizibu yinza okuba naye nga tolinaawo nsonga yonna y'amakulu y'amagezi muganda nga nkwegayiridde genda obeere ng'omutima gwo guli muzikiti osaalire muzikiti ojja kubeera ng'ofuna empeera nnyingi nnyo wano ewali ensonga yaffe enkulu nabbi atugamba nti warajulaani tahaba fillah fajitamaa ala dhalik watafaraka alayhi abantu babiri nga balina omukwano naye ng'omukwano ogwo baagufuna ku lwa Allah baagufunira mu muzikiti baagufuna bagenze kukola hijja baagufuna bali mu ibaada baagufuna nga bakola emirimu gya Allah subhanahu wataala bazimba omuzikiti baagufuna nga bazimba essomero baagufuna abantu tahaba ne baagalana nnyo ku lw'omukwano ogwo gwe baafuna nga bakola emirimu gya Allah ku lw'omukwano gwe baafuna nga bali ku lwa Allah ku lw'omukwano gwe baafuna nga mubutuufu sigwagenda kubba sigwagenda kulwana sigwabwenzi sigwabunyazi sigwabina ebyobufuzi ebyobutemu wabula omukwano gwa Allah subhanahu wataala era nga ensonga eyo egitafajitamaa ala dhalika ne bakwatagana ne bakuŋŋaanaku ekyo kitegeeza olwali gwe muno oba ne muno nga muli mu masijidi mubuuze gwani okolera wa okola mulimu ki nga nkwagadde nkusaba tubeere ba mukwano nina omusajja omukwano gwange yansanga mu ofiisi yange nali mu ofiisi yange ku house of zaka nja mwogera amanya bamuyita Yahya najja nangamba ensonga ezindeese ziri bbiri sheikh ensonga esooka ku nsonga ezindeese nina emirimu gye njagala onkolere eyokubiri nkusaba obeere mukwano gwange ne mubuuza lwaki oyagala mbeere mukwano gwo mu bantu bonna nanga nti nina bye neegomba ku ggwe ne mugamba nti nja kwetegereza inaamala okwetegereza nange nja kubeera mukwano gwokuba nja kuba nfunye byenneegomba wahaqan tugenze tufuuka ab'omukwano mpola mpola
tutuuka ku mukwano ogukubira ne ku munno kasimu nga nkubuuzaako obubuuza mbadde kitegedde kyoliko naye njagala kumanya oli otya rajulani tahaba fillah fajitamaha ala dhalika ne beegattira ku ekyo era bwajjawo embeera y'okwagala okwawukana kwonna watafaraka alaihi nefuka ensonga ebaawula tetwagala mwawukane wabula mugezeeko era ekyo oba oyawukana ne munno todduka buddusi misinde nogaka kati nze oyo muvuddeko kikyamwetaaga aa munno bw'aba alina ensobi gy'akoze muganda waalina ensonga gy'akoze mwayagalana ku lwa Allah keera ku makya sooba mpolampola genda gyali omugane nti Ismaila nti assalaamu alaikum waalaikum ssalaam nakwagala ku lwa Allah naye waliwo kino ky'okola oba waliwo kino ky'oleka oba waliwo embeera gy'oyingiddemu nga si ya Allah engeri gye tuli ab'omukwano embeera eno eyinza okuntabula naawe nkusaba ogireke nkusaba olongoose nkusaba otereeze ekyo kyekiri mukwagalana ku lwa Allah so sigamba bugambi namuwulidde yakoze kino oyo mukyayi kubanga olwaliro abantu mukyayi bannamwe ku lw'eŋŋambo naye nga totegedde munono gw'okyawa ddala kituufu asaanidde okukyawa yekyomukyayirako ddala kituufu yakikola rajulani ntahaba fillah abantu babiri allahnabisusama yakozesa ekigambo rajulani naye yali ategeeza nti abantu bayinza okubeera nga bakyala tahaba fillah nga bayagalana ku lwa Allah fajitamaha ala dhalika ne bakuŋŋaana ne beegatta ne babeera wamu ku nsonga eyo wakhtalafa alaihi era yensonga evaako okubaawula naye tuga ntitejja baawula wabula mufube nnyo okubeera nga mugitereeza ogwo nagwo omuteeko gw'abantu omusanvu ababeera nti bajja kuyera mukisingizi kya Allah subhanahu wataala warajulun wuliriza wanate warajulun dhakara llaha khaliyan fafadat ainahu subhanallah omuntu nalowooza ku Allah ng'ali bwomu khaliyan ali bwomu ali mukasonda ali wakaawe ali ku musaala gwe wasala duha aza okusekira asala laili alina waali fadhakara llah nayogera ku Allah namulowoozaako namutendereza najjukira ebirungi Allah byamukoledde najjukira n'ensobi zakoze fafadat ainahu navaamu amaziga amakulu nti kino kikugamba nti oba oyagala ekyo funayo akaseera funayo akadde ogende otuule wootudde wekka bwomu olowooze ku birungi Allah byakuwadde lowooza bwajja mu nsi lowooza bwali ofaanana lowooza obugagga bwofunye jjukira envunza ezaakuluma jjukira maama wo bwe yakuyisanga maama oyo maama wo step mother wo bwe yakuyisanga jjukira kati wajja ewuwo ng'ataga nti ayagala buyambi gy'oli jjukira ebintu bingi bw'omala obijjukira ebyo byonna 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 ate olowooze gwani olwaleero kubere president gwe tokimanyi president wabeerako nga toyambala ngoye ng'oli wako olubuto luli bweru lulinga sekerenda wenyonyi ekyo toyinza kikkiriza oli minisita naye gwe minisita tokimanyi nti ne ku kyalo kwennyini ewammwe baabayimbanga ng'emuuza zaabalya nezibamalawo ebigere abamu bwe tubyogera bino mubimanyi kuba tubamanyi ng'emuuza zaakulya ebigere ewammwe tewaali wa nsonga Allah akusitudde oli waggulu eno lowooza ku ebyo bw'omala obbirowoozaako weebuuza ekibuuzo nti nzaani Allah gwasitudde nateeka mu leve eno gye nali siriimu abantu abali mu leve eya waggulu basabanze baminisita abamu mwemanyi sitwagala boogera mannya naye namwe mwemanyi bamupiizi mwemanyi kati awo fafadat ainahu naavaamu amaziga n'akaaba saagala tulooze ku MP naawe omugagga omumanyi n'omulala w'amaanyi ku kyalo omumanyi na buli kintu naawe weemanyi buli omu yenna yeemanyi fafadat ainahu bwaba mukyala famiri gye wavaamu ogenda ofumire womugagga ogagga wali muvuga emmotoka ennene naye gwe genda olowooze wali otya ewammwe ne ku kyalo nga ge maka agamu agasinga okunyoomebwa kati olwaleero wafuna emmotoka ennene balo yakuba emmotoka ennene ebyo omala obbirowoozaako rajulu n'omuntu dhakara llaha khaliyan ajjukira allah ng'ali yekka bwati nabi akusigamu khaliyan ng'oli wekka amakulu tewali wabikulangira tewali wabikutegeeza wabula gwe obyejjukiriza wekka fafadat ainahu novaamu amaziga amaziga gavaamu lwaki gavaamu nga gavaamu lwa bintu bibiri shukuran lillahi subhanahu wataala kwebaza allah subhanahu wataala kwebyo byakuwadde wataubatan wa istighifaran n'okwenenya n'okusaba allah akusenyewe kwebyo ebyakusobako kati ebyo bikuleetera okukaaba amaziga
amayitirivu nnyo olw'embeera ekugutuuseeko nti mbutuufu yeewuunyisa nnyo. Tayib, n'omuntu adibye asembayo, wa rajulun da'atuhu mura'a dhaata jamaalin dhaata hasabin wa jamaalin faqala inni akhafu llah, nnawo si wangu. Nebukeera ku makya nga waliwo omukyala ku nsi, ensi yonna emutunulira nti oyo alhamdulillah yalungiwa. Abantu batera okukozesa ekigambo ekigambo nti bamuyiwako amazzi ne banywa, oba bamuyiwako bamunaaza amazzi ate n'oganywa. Ekyo ekigambo kisoko kikozesebwa Abaganda ngaga nti omwana oli yalungiwa, omuyiwako amazzi n'oganywa. Kubanga teriyo muntu anaaba n'onywa kkoolye, naye baga nti ono ne kkooli nywa olw'obulungi. Kati omuntu oyo ng'abadde mukyala abadde muwala dhakara naye n'abeerako waatudde mu kayumba ke, ku kalyango ke, ku kkubo we yeetundira, dhaata mansabi wa bbeeyi, ayina ekifo, kale teyeetunze naye ng'alina amaka ge, tebabawooye, tewaliwo kuwowako, tewaliwo kinaga nti isima nkwagala mwewange. N'ogenda ewuwe, naggalawo olujjo olusooka, naggalawo olujjo olwokubiri, naggalawo olwokusatu, nayambula engoye n'azitaka, naga nti isima n'ensonga gye nakuyitidde, kati nzigyeko engoye ki ky'otalaba. Omuntu atuuka ku siteegi eyo n'ogamba nti inni akhafu llah, ntya Allah, wallahi oba oyingidde mu nsonga nnene, kubanga abantu ate bo bennyini abantu tebabejjirako nangu, yagenda bugenzi ate nanyonyola n'atali mulungi, namugamba nkwetaaga, n'atali mulungi nakkiriza, ne bajjako engoye zaabwe ne bakola kye bakoze. Naye ate ono omulungi ate nga wa kitiibwa ate nga n'ensimbi azirina atajjeeko engoye zonna ate yakweyitidde, naye n'ogamba nti aa, sijja kuyingira mu kikolwa ekyo, ntya Allah, omuntu oyo ajja kubeera mu kisiikirize kya Allah, kubanga aba afunye ekikemu ekinene ekisembayo ekitali kyangu kubeera nti omuntu akifuna. Ate era saagala mubuuze ekibuuzo nti naye ekyo kisoboka, bwe kiba kyaliwo ku mulembe gwa Yusufu alaihi salatu wassalaamu, ng'akyali muvubuka muto ate nga amuyita mukumpi alinga mukadde we, namuga nti a Yusufu haitalak, kikyotalaba embeera eteridde. Yusufu naga nti maadha llah, ekyo wekituuse Allah kimpa. Kati bwe kiba kyaliwo ku mirembe egyo emyaka egiri mu nkumi, tokyewuunye nnyo okubeera nga kuguno kisoboka nga muka mukama wo akuyita oba mukama wo yennyini yakuyita, kuba abali mamotoka babimanyi, muka mukama wo akuyita oba mukama wo yennyini akuyita nti aa, jangu munnange ontaase, waliwo ekinjo kya mumbeera ezo, bw'obanga ng'ogambye nti inni akhafu llaha, nze ntya Allah, Allah subhanahu wataala ajja kubeera nga akusonyiwa era ajja kubeera ng'obeera mu kisiikirize kya Allah subhanahu wataala. N'omuntu asemeyo mu hadithi eyo nti rajulun tasaddaqa, omuntu agaba n'akweka kyagabye ne kitamanyibwa, n'atakola lugambo, n'atakiraalaasa mu ngabo eyo gy'obeera ogabyemu nga tolaalaasizza, n'okikuuma bulungi, bubeera nga ggwe nno nga omuntu tategedde omulala. Allah nabi yakozesa ekigambo nti omuntu bw'agabisa ddyo kono n'atamanya amakulu, bw'ogaba n'otanyumizaako omuntu omulala yenna, Allah ajja kubeera nga akuyingiza mu kisiikirize kye ku lunaku lw'enkomerero. Bannange ekisiikirize kya Allah ku lunaku lw'enkomerero kikulu. Pointi yaffe ebadde eri mu kintu kimu, musajja kubabeera nti oba muntu kubeera nti abantu baagalana ku lwa Allah subhanahu wataala era ne beegatta ku lwa Allah subhanahu wataala, ne beeyunga ku lwa Allah, ne bakolera wamu, ne bakubirigana amasimu, ne balambuligana, ne baagalana ku lwa Allah. Era fakhtalafa alaihi, bwe kituuka n'olwo ekinaabaawula nga y'ensonga ebaawudde, so si nsonga ndala, nsonga ebaawudde kubeera nti ono munnange avudde kwagala Allah n'ajeema. Naye katula tulina obuzibu, osanga omusajja ng'ayagalamu ne mubuuza nti omusajja oyo gw'olaba omusawo oyo yankolera, nze obulwadde bwali bumalawo naye kasita nayingirako mu ssabo lye nanzijanjaba nateriira, nze gw'olaba oli kyayagala kyonna ewange, era bannange musawo gundi bajjanga wange kyayagala kyonna mumuwe, nedda ssebo, olwo mba temwagalanye ku lwa Allah, mba mwagalanye ku lwa shiriki ate nga shiriki mubi. Abalogo baagalana ku lwa bulogo bwabwe bamanyi, neffe tugayagalana ku lwa kutya Allah, ku lwa kumwawula, lwakola Allah byayagala, olwo ojja kubeera nga otambula bulungi mu mbeera esinga okubeera nga nnungi ewa Allah subhanahu wataala. Nolesha buluganda nga tukyagenda mu maaso mu kwagalana ku lwa Allah subhanahu wataala, nti waliwo era ensonga endala gye njagala otunuulire n'obwegendereza. Hadithi ena nayo emu mpanvuko eyogerwa Imamu Muslim. Hadithi egamba nti omusajja omu
إن رجلا زار أخا له في الله ورمو يجندزيو إن رجلا زار أخا له في الله ومامي يجند غينا مكوانو غوي كباغانا نقولوا الله ناجندو كمورا أمبوراكو kati mukugenda okumulambulako bannanga ekigambo kino edda bataata baffe ne bakadde baffe abaatukulembera Allah batusaasirire baalina ekyenjawulo bakitaffe abo yalinnyanga emmotoka n'ava e Bugerere n'agenda e Butambala n'agenda oba e Masaka ate bono baakolanga ekigambo kyalinga kinene kubanga bwe yakwatanga mu lugendo olwo yalutambuliranga ebbanga ddene nga mu kutambula olugendo olwo ebbanga ddene asibe nguguye nga mukuve Bugerere ajja gende Butambala ave yagende Masaka ave Masaka agende isingo ave singo asala gende Luwero olalyo kadde ye Bugerere nenge ekimututa kiri kimu genda kulambula baganda be nzine wakubadde yalinga alambula baganda babo omusayi nera kitukakasa nti bayinanga mu mukwano ogwabwe ogwa Allah ogwa Allah subhanahu wa ta'ala gobalina ngogo omukwano ogwo gobalina gobo okubira ke kifana nkino kye tugenda mu olwalero kubanga kifana kye tugenda mu tukulaga omukwano omusajja ono gwe yalina ngagenda okulambula muganda we kuba omukwano gwe mukino njagala oyongera okufuna mu ekyo kwiga ekyo kubiri luwoza bera wawo ne mikwano yo kubanga tensije tulina ya buzibu oyinza obutasobola kutambula olembera ebyenfuna songa tuli yalimbye okusinga kati oboyinza obutasobola kutambula olw'emirimu emingi egikuliko kubanga bakufuga oyinza obutasobola kutambula olw'endadde eziyitiridde n'amaaso gaagala ennaku zino geeriisa nkuuli oyinza obutasobola kutambula olw'ebintu ebirala bingi naye ekitone ennyo weekiri akasimu weekali singa okwata emitwalo ebiri n'ogiteeka akasimu oyinza okulambula oba okunoonya baganda bukulwa Allah abasukka mu 2000 kubanga lwaki ngambye bwenti nti abo baganda bakulwa Allah basukka mu 2000 kuliko abali ku mukutu obukutu ogw'okuweereza obuweereza amaloboozi n'osanga nga kuliko abantu ng'ebikumi bisatu n'ogandi bannange salaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu erinnya nze Mahmudu Kibaate ndudde okubawuliza gundi ali atya gundi muli mutya mwenna muli mutya bonna ne bakuddamu abeetaaga omulundi gumu wonna amaloboozi gaabwe n'ogafuna oba ebigambo byabwe n'obifuna nakyo kika kyakulambula kubanga ye tekinologi ezeewo okyasobola okukwata akasimu olina omukubira nomugaba salaamu aleikum ndudde okuwuliza ku ddoboozi lyo biki byonoofuna tugenda birabo wano mu hadithi ejja bino byogenda okufuna ng'okoze ekyo oba nookera ku makya nogandi kangende nambula abali okumpi naye olwaleero tulina ekizibu ne muganda wo mukwano gwo nga muliraanwawo tomulambula okujja ng'amaze kufiirwa naye ne bwabeera afiiriddwa era olusi togendayo omugamba kyemu mbadde bize onookomawa lwaki bannanga booluganda okulambula baganda baffe kulwa Allah subhanahu wa ta'ala okulambula mikwano gyaffe kulwa Allah okwagalana kulwa Allah kuno ebizimbo okwagalana kulwa Allah bino byetwogerako njagala obitwale nga byansonga bonna balo bitegera nti byansonga tugenda kwanguyirwa omulimu guno tubeere bulungi kyovudde olyanga tukugamba mu hadithi gyetugenda okusomera nti dhaata yaumin olunaku lumu inna rajulan zaara akhan lahu fillah dhaata yaumin olunaku olwo omusajja yakeera ku makya nagenda nonya muganda we kulwa Allah abeerenga amulambula newe yagenda omulambula muganda we kulwa Allah biki ebyaddirira ebyaddirira ebyo njagala obitegeere kubanga bijja mu hadithi eno sooka olindeko tumale ogenda okunywamu olwondo lw'amazzi tukomewo insha Allah nga ne munne n'omuyise olabe biki ebyali wakati w'omusajja oyo n'okulambula muganda we insha Allah subhanahu wa ta'ala